nga twakamala okufiirwa abaganda baffe ne bannyinaffe. Enkya y'olunaku olwaleero ab'eggye erya UPDF abagenda mu kibuga Mogadishu okweyongera okuuma obutebenkevu mu bitundu byeyo, njagala tujjukire ebiwandiiko oba ebibaluwa byebakuntumye ebibadde biyitingana ku mikutu emigattabantu, naddala in particularly ku email ey'omuntu oyo lwabagadde okubeera nga bawa obubaka. Nga muno mujjiddemu abantu ab'enjawulo, nakugamba nti waliko omukyala baagala ono wa NUP, ne kujjirako Derek Nyeko ono naye wa NUP, n'abantu abalala okuva mu NRM nga woningi mbu eva mu Majje, oba nga bagamba nti bo be bannamajje baticha badokita abakoowu abaagala ebiteeso byabwe byogerweko mu parliament. Olwaleero Shamim Malende akulembeddemu ekikwekweto ekyo, era bw'atyo n'awandiika ebbaluwa ng'ayagala ate bolinga motion ebeere ng'etuuka butereevu mu parliament ekwatagana ku ngeri abaamajje gye bagenda okubeera nga bakwatibwamu badokita ne baticha n'abantu abalala bonna abali nga bakola nga bakolera gavumenti ene ya mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa. Awonno olwaleero era we tugenda okubeera nga tutandikira mu kadde kano kennyini, nkubuulire embeera nga bwetambula. Agombadde njagala gayitewo nate nga tetunaba kweyongerayo na vidiyo eno eyakadde kano, ate munnange nga bulijjo enkola yaffe akalagaane tekajja buliika, tugenda kubeera nga tweyongerayo nga bwe nakugambye nti gye buvuddeko ng'oggyeko baganda baffe ab'eggye lya UPDF abafudde enkya y'olunaku olwaleero, nga omukulu Kulaigye yagambye agenda kubeera ng'avaayo akole final report yeyongera okunnyonnyola embeera nga bweyimiridde. Wabula good enough mu video yange gye nfundikidde nkugambye nga bwe bitambudde, nkubuulidde abafudde, naye nga bangi ku bo abafudde olwaleero bakyabanja na guno gwaka, era katulindirire tulabo ba gavumenti enaaliyiririra famire ey'abantu abo abatufuddeko. Abaamajje tubagamba nnyo n'abakwata mundu abalala nti muli baganda baffe, ffenna tulya ku mmere y'emu, abaana bammwe gye muwererera, abammwe naffe gye tutwala, abaffe tutambulira ku luguudo lwe rumu, amafuta tuganywa ku bbeeyi y'emu, buli kimu tukikola mu mbeera y'emu. Ekibanyiga kye kitunyiga kubanga ffenna tuli bannayuganda, n'olwekyo temuteekawo embeera ng'eno ebadde etandikidde ddala okubeerawo ey'okubeera ng'ate mwefunamu okwerumaŋŋana n'okutemulagana ko n'okudda ate ne ku bantu ba bulijjo okutandika okubateekako ebibaluwa eby'okubakangakangana ddala bammemba ba Parliament. Kubanga wiiki eyo gyetugenda wiiki eno gyetugenda okuba omugongo ebaddemu threat nnyingi nnyo, naye eyo yonna nga tuvuddeyo nate njagadde nkutwaliko mu ggwanga erya DR Congo, nkubuulire embeera nga bw'etambula. Butereevu mujjukira bulungi nnyo gye buvuddeko nti ekiwandiiko kyayita omukulu ono mu bitundu by'e Bunaggana bw'atyo gye yayimirira amanyikiddwa nga Kisekedi, n'atowa oda n'agamba nti akooye okulaba nti abantu abaagenda okulabika nti beeyongera okumukuuma under the East African Community balabikanga nabo bennyini bali mu kkobaane, era nga wano yavunaaniramu amagye g'eggwanga erya Kenya, n'avunaaniramu n'amagye g'eggwanga erya Uganda gayita aga UPDF, mbugandi banga gayina enkolagana ey'enjawulo n'akabinja aka M23 akeeyongera okubeera nga kajojobya eggwanga lino. Awo nno we yayimiririra bw'atyo n'abagamba nti muguno gwennyininnyini gwe tulimu Meyi bandi banga bagenda kulekulira eggwanga lino, nate buli omu addeyo mu ggwanga lye kubanga babbye n'okulutinga ebintu by'abantu ab'e Congo. Nga ebimu ku byali ayogerako agamba nti yeewuunya nnyo okulaba nti eggye lya UPDF ery'eggwanga erya Uganda buli akabinja ka M23 we kava bo we badda. Ate mujjukire nti emabegako mbadde nga mbagamba ku nkolagana y'enjawulo eyaliwo wakati wa mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa n'akabinja kano aka M23 akagambibwa okubeera nti kava mu ggwanga erya Rwanda. Kyannaku nnyo nti kyeruka lwatu mumanyi enkolagana ya mwami Yoweri Kaguta ati buhaburwa n'eggwanga erya Rwanda, era mulaba n'amagye agali mu ggwanga erya Uganda, n'abamukuuma bennyini bw'otunuulira olunaku olwaleero otegeererawo nti abo gye bava. Kubanga fetwe yawula mangu mu kimanyi bulungi nnyo mu Uganda nti kyangu nnyo tegeera munno kabira mwava ng'otunuulidde mutunuulire. N'olwekyo yeye mbeera eriwo
Iranga omukulu ono atwale gwanga ilia DR Congo bwati yavayo na gama antino akoye okulabi kanti abefula abamukuuma obaba muyamba kukumo butebe nkevu bobe njini benyi giramu kakati no olunaku olwalero ngebetu chabiriko njagala okubeera nga nkugamba ntino ekitongole ekya UN obuterevu kivuddeyo ne kituma omubaka bwe yatyo agenda abeere nga yeyongera okulambululira omukulu ono era ku bintu ebimugambiddwa olunaku olwalero bwe kulabika nti alina okweyongera okuwa ekitiibwa eddembe ly'obuntu eddembe ly'obuntu bamugambye abeere nga buterevu aliwo ekitiibwa obukuumi obulala bubalekere bagenda kubeera nga bamuyambako era bajja mufunira abantu abamubeereramu obutayawukanako n'eggwanga erya DR Congo abaganda baffe bangi nnyo ababadde nga bafiirayo kubanga mukimanyi nti buli vita oba buli lutalo we lubeerayo mubaamu abawona mubaamu abafa abo abali lucky bamalako olutalo abatali lucky oba ng'enteekateeka ya Katonda bw'eba yateekebwawo bafiirayo mu lutabaalo abamu ne balemalirayo abalala bakomawo nga munnange ebitundu ebimu by'omubiri tebabiyina kakati nno bwe ŋŋenda okugambira ggwe muganda wange ali eyatuwulira ng'embeera ekyali yakawerege ng'eddyayo obukadde mu ggwanga erya Uganda nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa tayagala kubeera nga amagye agatwala nga agali valuable remember ge gamukuumidde mu ntebe for a long time okuviira ddala mu mwaka gwa 1986 actually 81 okutuuka olunaku olwaleero mu mwaka 2023 ge gamukuumidde into power kubanga buli kintu kyonna kyonna kyakola munjagala mugenderere nnyo nti lwakiri aleka okukola oluguudo olulungi n'agulamu lwakiri ebimotoka ebikkakkanya obujagalalo aleka okugula ekyuma ekigenda okuleeta obujjanjabi obw'abantu 10 mu ddwaliro n'agulamu lwakiri ennyonyi oba n'akwata omutemu ogwo gwali badde gukola ebyo n'agugulamu emmundu okweyongera okwekuumira mu ntebe naye era mukadde ke kamu njagala okubeera nga muwabula nga mugamba bwenti nti buno obubonero bwonna obulabikira Majje olunaku olwaleero okwekyangakyanga kutiŋŋana kulumaŋŋana obutambi butambula bungi baganda bange ku mukutu okwo mujja kubeera nga mubulaba ayagala okukalaba nabagamba ennamba yange ebeerangawo bw'oba olina ky'oyagadde okulaba but I cannot share any video wano ku mukutu kubanga eba emenya amateeka era kya neba egenda kubulawo bunnambiro kyobalabanga nkoma ku kyakwogerera mabega ate nga bwe naleeta obutambi ng'obwo bujja kubeera bwa bulabe nnyo era amawulire mujja kuba temudda muggalaba ku mukutu guno n'olwekyo akaagala ennamba yange ebeerako onkubira n'oŋŋamba bwotito ne twogera nemba nga butereevu nkuwa weeyongera okubeera ng'ofuna information n'ekyokubiri mu budde nga buno nga tunatera okufundikira munnange every end of the month embeera nga bwe mugimanyi eyeggwanga Uganda teba mpoomu mba ndajanira nnyo baganda bange abatubeereramu mu ngeri emu oba endala mu mbeera ya kaddata bambi n'obuwombeefu bw'ekitalo enjiri eno tugwana ogyongerayo ebune buli wamu ne kaddata katutwala 2-2-2 gwo n'olwekyo kyonna ky'olina ennamba eyo ebeerawo butereevu oli waddembo gikubako oba okubyeko vidiyo kolo ng'oyagala konfaminga oba ddala gw'owayo oyo oli waddembe anytime every time n'olwekyo gegono amawulire agali mu ggwanga erya DR Congo jjukira nti omukulu omwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bamuwa ebbanga tono nnyo abeerenga amagye agajje mu ggwanga eryo mu bitundu by'ebunagana tulindirira tulabe information egenda okubeera ng'eddirira ddala amajaana agajjayo oba agenda funa enteekateeka ey'enjawulo babeere n'okukkaanya okw'enjawulo oba n'okunnyonnyola kubanga akigambibwa okubeera nti mu kifo ky'okugenda okukuuma ebyobugagga by'abantu b'e Congo ate baluutinga biruutinge kwegamba obubbi abujja wano Uganda n'abutwala butereevu ne mu ggwanga erya DR Congo abange n'alime wagonda atera nannyuka kamfundikirire wano nate nange neyune mu kyalo anti weekend eyingidde abankumira takumira mpeera tugenda kweyongerayo ne programu yaffe nga bulijjo olunaku olw'enkya tubeere nga tweyongera omumanya ebitambula mu ggwanga erya Uganda mubeere bulungi abankumira takumira mpeera neyongera okubagamba baganda bange kaddata akatutwala kaguddeyo mbegayiridde n'obuwombeefu obw'ekitalo ayine 2 ayine 5 ayine omutwalo eno teba nkola yaffe buli kadde ey'okukaabakaaba naye mu ngeri emu oba endala bw'oba toyina munnange toleeta bw'oba toyina teweekaka naye nga yenna yenna ali eyo ayinamu bambi dukirira nate embeera y'amawulire eno eyongera okubeera nga etambula abankuumire tuddiŋŋane mu vidiyo eddako olunaku olw'enkya mubeere bulungi mweraba.